Bano be bamu ku bayizi okuva ku masomero ag'enjawulo abakungaanidde ku ssomero lya Imran Junior School e Kasangati mu disitulikiti y'e Wakiso okuvuganya mu mpaka z'okusoma Qur'ani. Okusinziira ku Sheikh Abdul Karim Segujja akulira ebyenzikiriza ku ssomero lino, abayizi bano bamaze ebbanga nga batendekebwa. Tetubajajinga oba tetubatunulira lwa nsobi ze bakoze, ne wabula tulaba nti obusobozi bwabwe bali ku siteepu esooka paka bwe banatuuka ku siteepu esembayo. Kyokka ono alaze obwennyamivu eri abantu abamalamu abazadde amaanyi ku nsonga y'okuyigiriza abaana baabwe eddiini n'okuyiga okusoma Qur'ani, nga bagamba nti abasoma eddiini tebasobola kubaako kirala kye bakola ekiviirako abazadde bangi okuterebuka. Tukubiriza abazadde mwenna abalina endowooza egamba nti omwana bw'akwata Qur'ani birala tasoma, nedda bambi, wabula bw'asoma Qur'ani ate asobola okweyongerayo n'asoma ebirala byonna. Wabula ekyenjawulo nti buvunaanyizibwa bwa muzadde kulaba nti ayambayamba omwana ono, kulaba nti amukuuma ne Qur'ani ye. Mu mbeera ki tunuulira nnyo amasomero gy'omutadde amaze okukwata Qur'ani, essomero gy'omutadde nga limusobozesa okukuuma ekitabo kye. Bajja kwogera bingi babamalemu amaanyi nti bw'osoma Qur'ani tobaako ky'osobola kutambuza mu nsi. Abazadde abalina abaana baabwe mu sekishoni eyo ya tahfizi Qur'ani badde mbazzaamu amaanyi nti omwana bw'asoma Qur'ani inshallah tomukomya ku ekyo kyokka, wadde kikulu naye ate gattako n'ebirala. Bwe basinzidde ne bagumya abazadde n'okubasaba okuwagira abaana baabwe okusoma eddiini, okukuuma n'okubalambika baleme kutwalibwa mbeera ya nsi ekiyinza okubajja ku mulamwa. Tumunyega ayambadde akapale kamukwata bwe kati naye ng'omuzadde omwana akuyitakawo bwe tunakutwala n'osoma sheekh ajja okusanga ng'ebyo by'ogamba sheekh ajja omwana omukole ki mugambe ezo engoye sizaagala toyambala bw'oti, ezo enviiri tebazisala kola bw'oti, naaba okyasinga n'omwana ng'akwata Qur'ani naye ng'ewakata naaba. Mwagadde Qur'ani ne mubaleeta mu ssomero nga Imran ne bagikwata, naye omulimu munene bambi mubafeeko, mubateeke mu environment ne mu masomero nga Qur'ani bagenda gikuumirawo, mubateeke mu environment kubanga baana buli mwana abaana bye baagala bonna bye bimu. Omwana waaba hafizu n'atali hafizu baagala bye bimu. Ekidongo kinaayita ku kkubo nga hafizu ow'emyaka 12 ayimiridde ne 12 banne ne bazina naye agenda kuzina. Abaana basukkulumye ku bannaabwe mu kusoma Qur'ani baweereddwa ebirabo eby'enjawulo. Teddy Nakaliga agafeeyo ku Spark TV. Alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Whether you know him or not.